Twalinga bato nga tuzannya emizannyo egy'ekitedda. Twakeeranga kunoonya byakulya ng'empirivuma. Twasanganga zengedde ne tuyombagananga n'ebinyonyi nti jjojjollo jjojjollo jjojjollo. Empirivuma nga ziwooma nnyo bannange. Kayimba empirivuma zo ziwooma. Kayimba ako nno kayimbibwa musajja bamuyita Alex Mukulu. Agundiridde nno mu industry agigundidde yakatembeeyo okusinga. Era yali kompoza mulungi, muwandiisi wa mizannyo. Mizannyo ana akayimba kakanyumira kamu akasinga okunyumira mu buyimba bwe. Nze era sibadde simanyi alina ennyimba endala nze akayimba ke kemmanyi akasinga okumpoomera kagamba nti ab'ennamutamba waliwo abatwavuwaza bo ne beegaggawaza nga ffe tweyagula kati nno ogutuleese kwaba twavuwaza. Mwoyo wa kitaffe Katonda ali ku ffe olwaleero okubuulira amawulire amalungi eri abaavuwala n'abayaavuwadde n'ababaavuwaza. Kati nno ate ennyimba ze ayina ennyimba ezo ezijjayo obulungi. Ebintu mu simplicity y'ekintu mu bwangu obw'ekitalo akyanguye akigonza. Waliwo akayimba ke bayita singa mutako we Butambala yabeeranga Butambala nekkango we Bulemeezi abeereyo afugireyo abalemeezi zinenkenene zibeerenga mu nsaalu amatooke mu nsuku zaago zinente awamu n'embuzi zibeerenga mu bisibo byazo. Kweganga akunnyonnyola essebo obwo butekniko tune zibeerangawo ezo tuba nazo wano. Era yefe abalasanga ey'ababiri weewaawo bannange tubaaniriza essebo ze Nabusiro Sava Bosa Musisi nyine munywanyi Solomon Kaweesa muli mutya omujindikizi w'olwayo. Banaye abantu tusose tuyimbe empirivuma. Engeri ekindi omulamwa gwa leero twagadde twogereko ku bibala. Ebibala ebyo bye tuyita wild fruits. Weebale nnyo ebyo bye twogeddeko leero. Sembe leero tubeetegereze bulungi. Omuntu naba bulungi wild fruits. Ebibala eby'omusiko wild. Walya kubiriwa nze bye nalyako empirivuma zennyini zo tuyimbyeko mu kayimba. Empirivuma zo zawoomanga era nga muyomba na binyonyi mulya birya. Ate waliwo empirivuma ezo nkitegedde nno omukulu nti ziwonya pressure. Ate muneefe twalyanga buli ndoza kyova olaba abantu abakulira mu mulembe ogwo pressure biki byo tebitera batawaana. Olaba nti n'endya gye twaziyangamu omunoga bunozi ne muli naye besanju bazinoga ne bazikaza naye esigala enkola. Waliwo ensiike waliwo etali nsiike bijjaawo bwe bityo. Enganga nga ziwoomerwa empirivuma. Enganga ze zisinga okuzaagala era tezivaako kati omuntu agamba empirivuma bye biki ziva ku muti oguyitibwa omukindukindu. Omuti ogwo nno mukulu nnyo mu buwangwa obwa Buganda kubanga gwe guvaako erinnya Lukoma Nantawetwa eryakabaka waffe. Ye Lukoma Nantawetwa. Yesebo enkoma ezo olina kyozimanyiko. Enkoma ezo mbamanyi abantu bazizimbisanga nnyo buyonje. Weebale nnyo baziteeka ku mugwanya. Yesebo era olukoma luwangaala nnyo. Omanyi ffe kitaffe yatyo zikozesa kati bwe lugiraawo omuntu najja naserengetayo misinde nakola ebiri modern okukakana nga tafuuse kiziringu basagwayo erinnya likyuka afuuka kiziringu aba mukazi omusajja. Era oli bwava erinagala ekiziringu kino mbanga gasimanye wagwako mu nankani. Banaye twalinanga enkenene nga zaali zibooma. Enkenene ziba zitate mu luzungu. Enkenene
berries. Wild berries. Yes. Wabye. Yabyo. Kazungu tokamanyi. Wetuletedde bu technical tune. Technical tune kumala okubukuba neno gamba akazungu. Tubukabiswa. Nga tolete ngulu. Ekisoboka. Walingawo ensali. Ensali. Atenzi. Amatugunda nawe twayingirira essomero nga tugayimba. Nga mugayimba. Nako mugayina kakayimba. Mba mugenda mu kirasi eddako mweyimbako lipi wano mujje tugende kati nga bannamwe baddamu ffe tukyalyako amatugunda gakaladda bannaye obuyimba obwo abaana babuyimba ffe tukyalyako amatugunda gakaladda solo jangu tugende sijja kugenda nawe lyamatugunda go sebo kale yo nayo technical tune nayo wagifunye mugifunye kimona watu ate waberanga okabye bayita nantoke yafanana ono yakulira ku kati katonotono sikagumu naye abeera nnyo okumpi n'amazzi abeera nnyo okumpi n'amazzi era munda alimu obusigosigo bungi nantoke mutegedde nantoke mbutajjanjabe mutima woobwe webale nnyo alaba ku bino bya kulese by'omutima ng'olya buli mutima nga gakuba mulamu mutegedde awoomereramuko okuwoomerera kwe kuli awo si kwe kwamanyire naye nga kukugira waliwo obubala bwabanga buddugavu tuyita obukwanso mwe mwali mbuyitanga bukwanso twayinanga erinnya mulinayo eggomba lyemwayo eryo sirijjukira nga bukulira ku katiki waliwo akati ke bayita akasekera kati ninga buddugavu bubeera kulinga obunyonyi nabo bubulya nabo bubuwoomerwa ffe twalina erinnya eggomba naye eggomba muzijukisa omuntu obwe twabuyitanga ati otuyamba naffe twerabira ebibala ebirala waliwo ekibala kye bayita enkalati naye enkalati ze saagirya naye nawulira nnyo emikwano nga giginyumya yawoomanga yabawoomeranga kati wawo enkalati efaananako omunno nga bulaba ensaagi erimu olusaalisaalwa kuba ensaagi eriko oluviiriviiri luno kati waliwo ekinyaanya wabula ekinyanya walyako ku kinyanya abantu kati bamanyi kino kyetulyako pakatapa byaliwo ewaka era twabiryanga tumanyi kyandongo ekinyanya ekyasuuna beni nembazira toni naye ekinyanya kyalinganga nkugereze ng'ekitulatula naye ng'ate tekinene ekiwanvu bwekiti kitula ekyo saakirya nnyo naye ninga abantu bakiboomerwa oluwoomerwakyampoomera nnyo olya ku matungulu amatungulu mu bitogotoge nayenasinga nga okuwoomerwa otambula ku bitundu kwe twajja mu Kampala wano nga kwegali kankubulira wano mu Kampala batunda matungulu ettungulu toliraba kati ogawana abaana kati nobaga eryo ttungulu nga talimanyi but mu luzungu bayita forest onion muluzungu kya forest onion ng'osomye nnyo yinza n'okulikuwa mu lubotani mpita wa lugwe si lugwe lusibwamu bata botani Erythrina tomentosa awabalimbye mugenda mukabugalinge bamuyitani Erythrina tomentosa oyina engeri gy'okwogera osoobaawo eyo si technical tune eyo njiganyi naye kale eyo scientific name botanical name gibweki bagabanga botanical name generic simanya genetic name waliwo neddala yinzika naye mama ligenda kuba mu mutwe sasalala bolinvita oba eno nange ngezaako boma waliyo ki ekirala mu ttale enyonza walyanga enyonza ziwooma naye ogenderera zino zirya nnyo towazirya ndabe
tiziziri nga affe twaziryanga naye nekakutanga n'oli ezitayengedde emimwa zibula okugatta emimwa gino ati amasanda gaba mangi gekuŋŋanya negakwata ekintu nali sagala zikwatira ddala nno kyekirala mukitutamanyigiro mu bibala ebyobukutale bye mujjukira ng'oteekayo bannange bibala bingi nnyo waliwo pozi amatungulu twagabaganye amatungulu twagabaganye nobawa n'erinnyawo twaliza muli naye simanye neffeni naye kibala kyakuttale amapeera batandika n'abantu okugalimirira ewaka byonna byonna negere nde bazisembereza ddala n'amatungulu ng'obasangayo abagaggaga nno ng'ate ye agayinanga bimuli tamanyi nakumanya nti bagalya abeera nago naye nga bimuli byewaka. Those are my flowers. Please water them. Can you imagine? Hey. Can you imagine? Hey. Amapeera ago manyaga go twagalyanga tulinamu nege tuyita agannansayi n'agannamata kati twalinamu bagitanga nalongo amapeera gannalongo nga ddene vaawo fenga tuyita nalongo ogwo si muzabibu agwo muzabibu guli yate bannayo yogedde ate ku muzabibu muzabibu byonna birya nino n'emigongo omwo naye emizabibu egyaleero manyi kibategeeza mpulira kayimba nti guno omuzabibu taata ye yagulima naye nga bagunywera ku kyayo mizabibu mwaginyweranga ku kyayo naye omuzabibu gunywekeka ku kyayi muzabibu kyogo muguteeke mu comment section twagala naffe tugutegeereko ebibala ebirala omuyembe gwakutale muyembe jambula obwedda tunoonya ebyokutale jambula ensaliko zitwazimaze jambula era jambula baali bajja kunzita busi twayinanga jambula bwe twagendangako naye we balaba tumulya nnyo omusajja n'atandika ne bamuliisaako awo kye tuyita olugero zino legends nti awo abaana bajjanga olina wanukayo n'agwa n'asoosaayo nsingo n'eyingiramu ng'omuti tugutya naye nga bw'omanyi abaana ani yanyumyanga olugero bannannyini jambula ng'ali ku kkuba afatulo nga baali bagizi kati naye abaana nga bw'otumanyi netugamba lumu nedde tugera kulinnya jambula onoolaba bwateŋŋeenya yenna omuti n'agugira bwati netulinnya netulyako akasooka tulabe oba tunaagwa netulyayo akokubiri netulya era bagenda okuddamu okwekkaanya omuti tugumalako wiiki tenaggira ate yeffe w'omubibira kyenzijukira twavuganyanga nankima enkima zaali ziwomebwa feno zimanyi omusala enkima yali ekukubyeko ensigo zatukasukirako obutanga kyo nkijjukira enkima nga yakubya akatanga bino mumaze ozikuba amayinja mbumudduka odduka oti nekateeba ku nkoona wano n'otalantuka oti ne buteerino ne bukuba obukule obuzimanyi omanyi kirabika ebiseera ebyo kye tuyita wildlife n'abantu twayinanga akakwate enkima ziri zaatwawulanga ku bakadde baffe nga zimanyi kati abo bazze tugenda kuzannya era nga nazo tezidduka ne tutandika okwekasukira awo ebintu enkima twalaba ebintu ku ttale bogoyo oyo nebundiisi gundi waziryako empafu empafu zabeeranga nazo mubibira egyo abantu bajje batandika okuzisimbanga n'ewaka naye nga mu bibira ewaka empafu ng'omuti guba
manyi bakizambiranga nnyo mu bibira. Gumanyi n'okuwaatula omutwe ogwo kati ogukola otya ewaka. Okw'omusana gwo guwaatula. Kati kyembimanyiiko ku kyalo ng'osangako emiwafu 2 3 tegitera kubeera mingi. Naye nakizuula nti ekyaleeta obuzibu emiti gino girwawo okula. Omuwafu gutwalira ddala ebbanga eddene nno. Okimanyi nti omuwafu okugulyako empafu muyinza okugulindira emyaka 2 ku 15. Weebale gulwawo gubeeraawo ogusimba kati n'ogusimba kati oyinza okugaa nti awulamidde baana nti abaana balirya oba abazzukulu oba n'abaana baba bakuzinga ekibaliisa empafu tebakira. Batayimba kayimba kali abasoga tebagamba bwe ndifa abaana baliryanga manyi balidaaga. Anti bw'ogamba okutema emboli mu kapanka kitoogo kiri eyo nti kati nze nja kulima lumonde mungi bwe ndifa abaana baliryanga oyo. Kati ate awo kirungi n'omwafu mu gusimbe abaana balirya. Bulijjo oyimba lusoga nga tolumanyi omanyi kati balinayo n'olugero naye luli mu kayimba nakawulira kyova omusoga akoba alina enku n'alya ebiyiire. Alina ki? Enku. Olina kano kagaseeko yalina enku n'alya ebiyiire. Tubajukiza Pride Bank. Basebo ne banyabo Pride Bank. Yes, gendayo ogulawo akawunti terekayo sente no nayo looni. Ebintu bikutambulira bulungi nebakongerako mu business ko nfuna looni. No problem. Ate tulinayo akawunti ey'enjawulo gye bayita Save for a Target. Bw'oba oyagala kugula ttaka gwe ng'ojja oggulawo eyo buli kase eyo tebagitemako sente n'ekikumi n'ekimu. Kati bw'ate bw'oteekayo sente ate omwezi bwe guggwako nga babala bakuwa amagoba ku sente ezo tebaakutema. In fact ndoze for me that's the best account kyoyinza okuggulawo ogwo ogudde mu bintu ensimbi zo nga bw'ozitaddeyo bwe zibeerayo ate nga zikolera amagoba. So please open that account guys, ejja kubeebakolera nnyo. Ekirala muwulirize nnyo program Buganda gye twasubwa Dembe FM buli Lwakuna ssaawa zibeera 2 mpaka 3, Sunday ssaawa 12 mpaka ssaawa 1 tubeerawo nga tubawa bu technical tune. Teri kuzannya teri kuzikiza weewaawo kati ndowooza tubaleke. Alhamdulillah. Kitunulako n'obulo okunanula akalimi k'essaawa. Wewe kituuka nga tutagala butagazi ganda wange banaye mpaji yentuusa wano. Omwana wa lulinga yonkana biginaga nabo mikebe tetumanyire mutupika kwabo bwesigolo